Tewali nsonga yakedde bukezi kumacha naza emotoka ekirabo kinamuwa ku Tande replay concert gye yali aina elugogo emyaka ebiri mabega arashi bagamba ati nomulwanirwa wa president wa bayimbi wa gospel Ye nsonga eriwo is ye tanjagala ko ku ntebe yoba presidency but maybe ya ina ensonga ze but echo tekisoboka mwade bamukwano okumale banga wechidi cheja tusoko batabula sija kugamba nti manye nsonga yone yatutabudde but bweyakomezawo emotoka nze moroka najikute ate nenjiwa wisdom kaye nekino kiwogerwera bakyebuuza yeah. Nti Lanek niya mulonda okulonda kwaliwo ku National Theatre nze mvudde buto mami ndicho nga simanyi nti waliyo n'omulokole alimba naye olwaleero lwentandika okukakasa nti waliwo abeefuula abalokole ng'ate balimba era balimbira ddala Levickson yaliwo nga bannonda nga posta yange tennaba kuvaayo egamba mu King Wesely agenda kwesimbawo kuba president wa federation Lanek yali mukakamu nga ba federation baniwe bonna bataddeyo posta zaabwe nga teri n'omu nga tafuta kyankalanye atandise kusiiwuuka mpisa bw'alabye nga Wesely agenda kwesimbawo Lanek bw'otovaayo before close of business today ekitegedde by saawa 12 oba emu ey'ekiro nga tonnaba kuputinga hold ogaba nange bagaye mu nsonyi weetondere eggwanga most especially abayimbi ba gospel kola ka audio nga weetonda ng'ogaba biro byonna obivuddeko bw'otakikola ekyo before saawa emu ey'olweggulo ogenda kunfunamu some difference Lanek. You know what I can do, you know what I know. Katukatuka nkulageko manyi goyanganya ebintu byefujjo byotegeera. Okitegeera, otegeera nnyo ebintu byefujjo, otegeera nnyo ebintu byakavuyo katika nkulage. Nali nkukubyeko Lanek ku TLC Gospel Night ojjukira. Wagezaako okusika flash yange lugirwane. Oba ojjukira wala kabira nobira. Nali nkukubyeko nsobola okuddamu ne nkukuba. Kakati Bible tugamba nti tunabalabiranga ku bikolwa byabwe. Bible tugamba nti tuino kubera Christ like kati ye okukuba ye okulwana echo cha bwa Katonda Wesely omanyi king of radio omanyi king of radio mumanyi mwana muto aliye yageza ko kuweleza mukama ayagala nti beya president tajja jisobola chesobola kugamba because omuntu babate yesobola kati ata sobola ati okubera you know president atatwala abayimbi aba gospel chiba akwade ona kulumunga yetondo dabalo kole fulatende yona yona Eraga nti oli wakavuyo nnyo ekyogera coach. Maybe agezako kunonya erinya. Kati ngena kukwatira abana baroyo ame. Tukugalamize nkukuba emigga egikugunjula. Eri efujjo lyetaaga kuba mpi. Kati wotuuse Lanek oli wakuba. Nawulidde akatambi kye nakoze nakuta katambi ne nkatwala ku police era omusango gye guli. Togenda ku dividing abantu na mwoyo gwo gwa divisionism. Gwoni nao gwokulwana walwana kedde walwana ko ne Seko Martin walwana ko ne Twin Habit wakuba kizito muzibe walaba uogenda okuva mu kuyima nga basumba bonato kya yimba wantu bonango bakubiye kubyo lwanya nabo osaba sente sibanya bitu basasula chokamba Wesely ono alimabeka wali Vixon ya mukozesa eyoyo nanja government maybe it is team Levickson but nze siri nabo zibu ku Levickson baba yakomezawe motoka yajikomezawe mu mutima omulungi